an artist, it has some local judge to Shabat, it has some local Romeo, Nabuchimucho, Nakwanga, but in a real everyone in the knowledge to win a deal of what it depends on from one of presidential advisors. It about the mocks were in our embolicho. I am a man, but I am so much so that I don't know if I am a man. But you are a man, you are a man. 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 You are Nenga yafunye chance yemuwe wa mumuleka afune already yawasa era already ina ready passport kubanga yawasa MP. Okay, honorable minister. Ebisele bisinga kisembayo. Ebisele bisinga tulaba anti. Twine jogere de governor Uganda anti. Omuntu adalwanirira kufuna ekintu baba banawe bafune. Nga mzee yamuita nga mwomu ekobiyinza. Nga kiri akivaa kati ne Eddie Kenzo. Adalwanirira jo copyright abayimbi bafunemu ngensi endala abayimbi tibagagga wala ne babanga tebakyasabiriza na kati agenda kusigala nga akikola gwabadde n'omutima ogulwanira kibaleme ki ekyo kyabwe naye ffe tumanyi nti agenda kisigala kuba tewali conditions bamuwadde tebanakuwanga ojjawo abayimbi banakuwanga okola boti copyright ngaogijjawo agenda kusigala ekintu kiri mu paramet basobola kuvaawo honorable mwamu omukazi I am a man. Lwaki baamulonda okubeera pulezidenti waabwe nga tebalowooza nti ajja bakiikirira ewaffe abambagamba yali yeteekako nga pulezidenti ate yeteekako bamuapoyiti nga baamulonda ekisooka abayimbi ba Uganda Eddie Kenzo yabasooka okugenda ebweru wa ggwanga abayimbi ba Uganda bagenda ebweru bayimbira bannayuganda Eddie Kenzo bagenda ebweru bayimbira bansi eyo ekisooka muyimbi w'amaanyi ayimbira ab'ensi gy'abagenzeemu bano abawano bagenda ebweru bayimbira bannayuganda abaliyo abasinga amagezi abasinga okuyimba abasinga entertainment abasinga stage Kenzo w'amaanyi okubasinga mulimu abamusinga ebitabo abagati badikigwanidde okuwabula pulezidenti omuwabula mu lulimi lwo tomuwabula mu byewasoma pulezidenti bwakulonda okumuwabula mu bya entertainment litegeeza byokola omuwabula mu lulimi lwo tekitegeeza kusoma ife abasoma yatuwabwala disi Kenzo yamuwa ba presidential advisor afuna milioni 18 buli mwezi. Presidential advisor afuna milioni 18. Eh, Kenzo levo ya afuna milioni 18 mugezi nnyo. Ekibuzo kyange. Abayimbi balowooza ebya corporate kati byavuddewo mwamu omukazi ne mwaka ne mwali wa presidential advisor. Corporate wadde bagirwanire mu Uganda tennatuuka. Abayimbi basiba mabala nga bawa ba DJ sente bakube nnyimba zaabwe. Mu copyright tekiriyo. Mu copyright olinda DJ nakusasula omukiriza kuba oluyimba lwo. Abayimbi ba Uganda basiba ba DJ sende bakuba ennyimba zaabwe. Uganda tenatuka ku level lwa copyright. Era Kenzo bwanadda mu copyright ajja kuba agudde. Ekireeta abayimbi mu mabaala nze ngulu nabadde mu comedy store ne kamiliyoni ngayagala bakuba ennyimba ze. Kitegeeza copyright mu Uganda tenatuka ku level lwa copyright. Abalwanira copyright ba Nigeria ng'oluyimba luhitinga nnyo mu YouTube ne radio endala ne TV kati ng'osaba radio ne TV zikusasule. Bannayuganda tebannatuuka ku level eyo. Bannayuganda level gye baliko yakulabanga music yatambula bakubukinge ofune ssente ozimbe ennyumba ogulene ettaka. Tebannatuuka ku level ya copyright. Ebya copyright bya Nigeria n'Abazungu tebinnatuukawo. So bakabo. We Eddie Kenzo ekitiibwa. Agenda wabula president as atereze ensonga zamwe. Ne mu nsonga zamwe bya copyright bifu. Mu copyright tebiri mu Uganda tebinda tuka mu Uganda. Bana Uganda bonna basiba bawa mu center ba mawulire aba TV aba mawulire aba radio ba DJ bakube nyimba zaabwe. Eyo si copyright. Copyright kitegeeza. Ba aba mawulire mmwe musasula abayimbi mukube nyimba zaabwe ku TV ne ku radio. Kati ate wano mu Uganda abayimbi beba waba mawulire ne badi jo kube nyimba zaabwe kitegeeza nti kitatu kwa kola. Era babirwanira simanyi kibalinga ebitwe mikalo. Excuse me, I'm going to go back.